Omulambo gw'omuwala ono tannamanyika guzuuliddwa mu kitoogo ekiriraanye oluguudo oluva e Kayunga okudda e Jinja. Guno gubadde guzingiddwa mu masuuka agabunye omusaayi era nga kumpi nagwo wabaddewo akaliba k'ente. Abatuuze abazudde omulambo guno embeera eno bakubye wala olw'engeri omuwala ono gye yatemuddwamu mu bukambwe. Kitumazeemu amaanyi ku kyalo kyaffe kuno, baleese ekintu eky'entiisa ku kyalo kyaffe kuno. Naye nga bamusaze obulago ne bamusuula awo, naye mu kwetegereza kiringanga gwe basukuddemu n'ebizibu. Bazenga omuntu akeera ku makya n'asala embuzi, bakedde ku makya ne basala mwana muwala, mwana muto. Abatuuze wabula bakizudde nti omuwala ono alabise okuba mu myaka 18 si wa mu kitundu kyabwe. So tusaba eri abantu bonna awali nga yabuliddwako omwana we nga mwana muwala nga myaka okutandika mu 18 myaka nga ndowooza 2 awo. Tusaba bageze okutuuka ku mawulire ago tusobole okutegeera omuntu ono watuufu wakola ki. Abazadde bakubiriziddwa okukuumira eriiso ejjogi ku baana baabwe naddala mu biseera bino eby'oluwummula. Naye tukubiriza abaana baffe abawala nti oluwummula luno lwatandise. Abaana mutuuleeko ewaka, abazadde mwogereeko n'abaana. Emiranga balina abaana abawala mubakuume. Omwana mubuuzi obeera waani, okolera wa, tetumanyi linnya lye, tetumanyi kiki, tukuba emiranga mu abazadde abalina abaana abawala. Tukubiriza abazadde bannaffe kulaba nti abaana bo mubeera nabo ebiseera ebisinga ate okubabuulira ki embeera nga bw'eri mu nsi, kubanga ekyamazima ensi yayonooneka. Poliisi naye eyongedde okukoowoola omuntu yenna ayinza okuba nga yabuliddwako omwana we ali mu myaka gino okubatuukirira. Kyandibadde kirungi n'atutegeeza ne tutandikira awo, kubanga bwe mulaba embeera eyo n'amasuuka naki kiraga nti ebintu bina bwe byakoleddwa awalala ne basitula busituzi ne bakola ki ne baleeta. So omuntu yenna ategeddeko ku mwana omuwala eyabuze emyaka 18 paka ku 21 kyekiseera ajja yambeko ategeeze poliisi naffe tufune bwe tutandikira. Poliisi okuva enjerwezze n'eggyawo omulambo gw'omugenzi ne gutwalibwa mu ggwanika e Jinja okwongera okwekebejjebwa.